Abantu babadde bangi abali stranded mu makomera. Abantu badde basibibwa obwereere. Abavubuka bangi babasibye, agenda okuva mu kkomera nga n'olubuto olwamusibya nga balugabira dde omusajja omulala, balugabira dde omusajja omulala. Olwayo nno olugoye bwe mmala okulukwata n'endukuwa naawe n'olwambalamu, bwe balukebera kitegeeza kubeerako DNA ebbiri, eyange n'eyiyo. Is that means nti mba nakwebaseeko, mba nakukozesezza. Luno olugoye singa mmala okulukuwa naawe n'olwambalamu, kitegeeza DNA ziba zigenda kufuuka bbiri. Then back to point, bw'oleeta olugoye lw'ogamba after 2 years, olunaku olugoye omwana lwasooka okwebakirwako mbwe embuzi kwe yagendera, n'oluleeta mu kaseera kano, the question esigala bweti, tusigala twebuuza, bwe bwali obujulizi obwali busookerwako ddala obulabwako obwali busobola okukakasiza ddala nti omwana byebyo bya Hajati byakola? Mbusewo minisita, njagala oyogere. Nze bwemala okwogera biggweyo, nfulume ngende, saagala kuwuliriza muntu yenna. Minisita amaze okulagira omusajja ono nti bw'ayitira mu mateeka asobola okufuna abaana be. Bw'ayitira mu mateeka asobola okufuna abaana be aba tannamalayo, sijja kubakuwa mu maaso ga minisita. Ate gyogenza okuseekinga justice, are you stupid? I'm sorry, are you stupid? Ogenze wa minisita kuseekinga justice, minisita ali mu kukulambika, ate gwolaga nti ngani nomublastingirawo mu maaso ga minisita. Mutaata w'omwana wo ali luddawa? Tumutwale ngaeyafa mu maaso g'omuntu gw'ogenza okuseekingako justice? Yengeri gyogenda okuinterpretingamu all such statements mu maaso ga. So the good thing gyenfunye bwe njogeddeko ne ku bannamateeka abamu nti bano ba witnesses, ba alibis, baani mwenna, teri gwe bagenda kuleeta mu kaguli oba nga muyimirirewo babiri. Bwe baba baleeta Nisha nga bamuinterviewinga, maama togenda kubeerawo. Maama bwe baba bakuleeta, wallahi togenda kubeera, teri agenda kubeerawo. Kati kitegeeza nemwe ne briefinga mutya, temugenda kusobola. Bino byetumbadde mutwejakira wano, mwebale kusiima baganda bange, mbadde mwejakira wano. Nze ngezaako kubayisa mu highlights ezimu, naawe omwana atamanyi ng'oli mu kiyumba otegere how amateeka engeri gye gatambulamu, si kukyamuukirira. Ffe content w'okuvuma n'okuvvula tuyinza oba nga tetumuyina, but at least few people abasobola okuunderstandinga what I'm trying to add out basobola okureasoninga nosanga no kyebayimiriddeko. Teri bino ebyo musimanya maama yalina enisha, banne bamugye ku Nisha. Yes, ajja kumubriefinga, but how sure are you? But it is a must tagenda kubeera naye mukaguli. And ekyokubiri, Nisha ali above 14. We have two categories of people, of young people. We have children below 12, below 14, kutandika ku myaka 12 okudda wansi. Those are kids, those are kids. But starting from 12 to 17, those are mature kids, be baana abakulu. Kati oyo omwana Nisha asanze akaseera akazibu nti emyaka gye mikulu gimustandingisa okuyimirira mu maaso g'omulamuzi, naye n'ainterviewingibwa ne balooya ne bamuinterviewinga. So ekizibu kye tusanze in our community, people bakyaye amazima, bagatutta okubeera obulimba, obulimba ne babutwala okubeera amazima. Ne bino byendi mu kwogera, you find someone nga tosobola ku understandinga yali mu kuwoggana buwogganyi, naye nga yemuku bwe tugenda okuba interpretinga, osange ngaomusango tuguwangudde, Haji ng'aguwangudde, ng'osigadde awo wannamuligina wewewewewe, batubbye, batubbye, basaliriza, naye nga reasoning capacity yo ebadde too low. You didn't take time to follow abamanyi okubayigirako, ng'osigalize n'obutamanyabo n'olowooza nti wogenda okutambuza ne mu bantu abamanyi. Okitegede bulungi? So ekyenkumbi ekyo tusaagala nakuddamu muntu kuwulira nga akidawo, awulira nga gyeraliikidde, simanye olugoye, simanye engoye, tomuddamu nakukyeraliikirira. Omubaka Muhammad Nsereko babimanyi, they know what to do. Balawyers bamanyi what to do, bonna betuyina bamanyi what to do. Just be contented, be free, tovuma muntu, tokyamuukiriza, tokuma mu bantu muliro, gwebeera clean. Just wait, ogenda kuwulira kye bayita okuwomesa olulimi olw'amateeka. Olaba just omwogezi wa poliisi mu ggwanga yakozesa lulimi lwa Criminology or crimitology, I think bwe baseerabidde, it was waliwo kye tuyita criminology, waliwo olulimi lw'abasajja abo lwe bakozesa. Naye at the end of the day wasanga munnanga abamu tebasobodde kuinterpretinga, bali wali bo bawulyamu akagambo positive, but the police was very clear nti omukyala yeekubira enduulu nti omwana we yakabasanyizibwa era tetumuyambye kimala. Ffe twatekinga action ne tukola ekyali kiteekeddwa ne tukwata oyo suspect eyali aweereddwayo, kubanga omukyala yali agamba nti ono yakutte omwana wange, ne tumukwata era ne tukwata omwana ne tumukebera. Bwe twamala omukebera ne tusanga ng'ali positive, which means nti omwana ddala kituufu yali talina mbeerera ye, yali akozeseddwa. But it doesn't mean nti okukozesebwa nti Haji ye yali amukozesezza, because they didn't take DNA as police. Yonna yonna emaze okukulaga tosobola kulwana nansi public yonna, buli abagezaako okusituka okureasoninga olwa sympathy, kubanga sinnawulira awolereza Hajati nga tayesigamye ku kya sympathy. Tamuwolereza lwa facts, wabula amuwolereza lwa sympathy. Kyebaba bakubuuza mukakati, munnange, nze mbuuzaamu gwe, tolina baana ba bulenzi? Gwe tolina baana ba bulenzi, simanya ba buwala? Abaffe abalenzi bo babattibwe buttibwa, abalenzi battibwe buttibwa. Owa amateeka ŋŋenda kugasomera. Bannange, mwebalire ddala, nayongeredde ddala okukkiririzaamu. Ŋŋenda kusoma amateeka. Enkumbi ddala kituufu terimba. Ffenna ffe tukkiriza nti Nisha yakozesebwa, era tukkiriza nti Nisha bamukakaatikako, bamukozesa. Naye remember, tebamulepinga, era Haji ali ku musango gwa defilement, not rape. Bannange, mayima webalire ddala, agambe fees bill yange. Thank you, darling. Wallahi ngenda kugasoma, ngenda kuddayo nkole lo. Tukkiriza nti Nisha bamukozesa kubanga kyazuulibwa nti teyalina mbuzi. Naye ku gwe baleeta, gwe bakwata okubeera first suspect, taata we, ebimuwerekerwako ebyandibadde bimulumiriza birimuko ebikambagga, birimu ebikambagga. Kati olwaliro alabiddwako, waliwo akatambi era akalala akafulumye ng'ali Mpigi, abaana bakakutte nkadownload nze naako. Kyogamba bammeeya ffe tubaddeyo Empigi, era akatambi nako abantu bakakutte nga balaga emmotoka ye, nga bakazi be balina mu background be bakwogereramu nga bagamba atidde okufuluma mu mmotoka. Wafuuse celeb kubanga kyewali oyagala. You're a celebrity. Everyone wants to know you, wants to have a selfie with you. You're now a celebrity. Just accept to interact with your fans. Accept, learn the language skill ey'okuinteractingamu with your fans, but don't blame anyone who is following you. No, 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 no. Kyogamba ku Nasaloodi yeyakuŋa aboona bonna abakukuŋŋaaniddeko mbu omuntu eyakutte akatambi yabadde yabakunze. There are some things nga ne bwolintwalawa ne bwoteekawa nga toyina kyoyinza nakugamba abantu n'abaana. Bwe kiba nga ddala kituufu waliwo omwana gwe bakutte oba abaana be bakutte nga babakwatidde bwereere, nkiddamu, ŋŋenda kusoma amateeka mbumanyi. Haji yali akozeko omusango bwe guti before? Haji ati abadde ajja atambula atya before? Kati bino byonna byonna bituyambako profiling omuntu ne tulaba nti agibwako adiithi oba nedda. So bino ebintu byetukozesa ffe si byakubanga ahawulika movie bakaita Night Of. Yes, The Night Of, thank you. Kati omuwala bwati asobola obitegeera, ensonga lwaki takyamuukirira. Take time, watch those movies, zijja kukuyigiriza otegeere nti bino ebintu byetuli mu kwogerako, they are the same things ebigenda okubeera mu kooti, tebyawukana. What's your name first? Oli mufumbo, toli mufumbo? Amanya ge agali ku biwandiiko ge galiwa? Tulina gano, ate waliwo gano. Omwana ono emyaka 2, maama wo wano akala bakaita Yohona, obu bwonna nabulaba. Oyo kaali ka mutabani w'omulamuzi Yohona, mwali mutabani w'omulamuzi gwe tomanyi bumutwe efaanako bwete. Emyaka 2, maama wabeeranga luddawo omwana oyo kubanga akozesebwa n'atakugamba, oba tokola kimala omwana okubanga akutya, okubanga tasobola kukwatulira mu banne bonna bonna. Yabulwawo gwayatulira, wadde mukulu we ku ssomero gy'asomera, yabulwako omuntu gwayatulira ku kyama ekifaananako bwe kityo. Yes, enkumbi yagitereka for 2 years. What was the motive of okutereka enkumbi eyo? What was the motive ey'okutereka enkumbi eyo? Yes, fine, we accept, era we thank you so much okukeepinga the exhibit or the okukeepinga facts.